olunakulwa lero mukirize tubenga twejukanya kwogo mukolo gutukwatako fefenna abasiramu abaliwo wanokati nabo abagenze mikolo ejja ijja gubakakatirako ddala nga kye kigambo kya odhuhiya okusala ebisolo ku lunaku olwa iti ebisolo ebyo ebisalibwa kye bayita al odhuhiya oba adwahi ebisolo ebyo ebisalibwa ge mateeka byetwagala okutunulako kumbe mu nsonga eno olwaleero okusala ebisolo okulamulwa kutya abaffe tteeka si tteeka kulikakata kubaani ku basajja ku bakyala ku baami ku bagagga oba ku baavu oba bonna nga tulinayingirira ddala mu musomo oba eri ayinza okugenda mu bwangu ekigambo ky'okusala kino mukolo ogwatulalikibwako Allah tabaraka wa ta'ala negusiwa mu nkolo w'ekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam n'abasiraamu abakkiriza abamanyi ne bakyegattako nti mu butuufu kugwanidde ng'okulamula kw'okusala kiri sunna muakkada mustahabba bw'ogenda mu ahkamu shariya mu mateeka agafuga shariya ataanu getulina tulinayo wajibu ekikakata ku muntu netubeerayo ne haramu ekyaziyizibwa netubeerayo n'ekya sunna netukiseberayo n'ekya mubah nekitubeerayo n'ekya alkaraha kati kuno okusala kugwa mu sunna wabula mu kiti kya sunna ezenywevu ennyo ezaabula kata okubeera wajibu zaabula kata kubeera nti kitukakatako buli omu ekikiba kitegeeza buli yenna yenna abeera n'obusobozi obusala kirungi asale ekisolo ekyo nga mu kukisala tuteeka mu nkola sunna ya kitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'okujjukira ekyafaayo ekya jjajja w'abakkiriza Ibrahimu alaihi salatu wassalaamu mu kiseera awo we yalagira obuvumu obuwaayo ku lwa Allah Ibrahimu yatukubira ekifaananyi eky'okuwaayo ng'owaayo ku lwa Allah naye nga weeresa buli kyonna kyonna eky'ebbeeyi ky'olina n'okiwaayo ku lwa Allah tabaraka wa ta'ala mu bimu ku biraga okweresa kwe kuba nti Ibrahimu alaihi salatu wassalaamu okusala kino ekisolo ekyafaayo kiwanvu basheehe bagenda bakinnyonnyola ku gguuni naye olw'okujabula muuka akatono nti bweli asala omwana we Ismail ng'alagiddwa okumusala Allah yamulagira amusale ku lulwe Ibrahimu n'akissa mu nkola mu biseera ebyo Ibrahimu yalina omwana omu ng'ayitibwa Ismail ate sikugamba nti yamufuna mu buvubuka kubanga omuvubuka bw'afiirwa omwana abeera n'essuubi ey'okuzzaawo naye omukadde akuliridde mu myaka ate ye bw'afiirwa kugamba ate ye anyolwa nnyo okusinga ono omuvubuka bonna baba bafiiriddwa omwana naawe oyinza okukirabako nti omusajja mukadde myaka 8 kubanga Ibrahimu by then yalina emyaka 8 mu mukaago yafunira Ismail amufunye mu bukulu mukyala we naye nga mukulu Allah amubawa abawadde omwana tokaali bagamba mamusale
Betudda ku mbeere yaffe abaliwo ku kusaawa ya kakati ne tuba ng'abantu babiri be bafiiriddwa omuvubuka n'afiirwa myaka 18 oba abiri afiiriddwa omwana we n'omulala muzeeyi myaka 8 10 n'afiirwa omwana kyokka bonna buli omu abadde n'omwana atya omu ogenda okulaba nga majority abantu abasinga obungi okusinga ekisaba kisakwani koli omukadde lwaki bagamba nti yono omuvubuka akyalina chance ewasaidha omukyalo omulala bw'abanga ono gwalina yali mu ggye eryo limu oba okubanga azaala omwana ki omulala naye ate ono ye bamusaasira nnyo kati ekyo Allah tabaraka wataala yayagala okkireeta kiryoke kitusomese ffe abagenda okujja oluvannyuma balina omululu ogw'ekitalo ngeri ki gy'oyinza okweresaamu ekintu ky'osinga okwagala Ibrahim yali ayagala omwana we mukakafu gw'okumwagala ne mukyala we yali ayagala omwana we mukakafu gw'okugira ki gw'okumwagala Hajara n'omwana yali ayagala taata we mukakafu gw'okumwagala kyokka nga bonna bonna okwagala kwabwe olwagala lwagalamu Allah lwe lusinga nga Allah waagamba nti walladhina amanu ashaddu hubban lillah abakkiriza be basinga okwagalaani Allah tabaraka wataala nga ne bimu ku byekisa ngaokukiraga nti omwagala kwe kuwaayo ekyo buli omu kyasuubira nti kyekiyimiriddeko obulamu bwo pulaani zo zonna zonna zeetoloolera ku ekyo naye n'obanga ekiseera kituuse okugamba nti kiweeyo n'okiwaayo lwaki ndese ekintu ekyo kwagala kukulaga nti gwe nange n'omulala asigadde ffenna ffenna buli atasazze kisolo oba ateeteeseteese ku kisala si lwakubulwa wabula bugayaavu munaasonyiwa okukozesa ekintu ekyo wabula bwonaokiwa ebirowoozo ojja kulaba nga kyekugamba tukwatagana nti ddala ekiŋŋaana okusala ki bugayaavu kino ekitundu kye tulimu bugembe abasinga obungi bapangisa balandiroodi be batonde ennyo ennyumba zaako ndowooza etandikirwako eyinza kutandika mu mitwalo ng'ena kugenda waggulu si bwe kiri oba zisukawo etandika na mmeka mitwalo ena okugenda waggulu buli mwaka kiba kitegeeza nti ofulumya 48 nga ya renti kati omuntu ayagala Allah we nga sinatuuke revenue abaali bakozeeko mu by'obusuubuzi oli ayinza okusuubula ekintu nga kituukidde wano nina mukwano gwange oyo yatuuse emmotoka kawishi emabegako wali kayingirira mu ggwanga obukadde 12 yagenda okumaliriza eggwanga okuyingira okushippinga n'okukagula eyeeri ebweru gye yakagula e Dubai n'okukatuusa wano mu Uganda n'omuvuzi ye yakaleeta nga naye amaze okuvaako kayingira wano ku ttaka lya wano nga kali mu bukadde 12 kamaliriza ng'agenze ku musolo nga kamalidde mu bukadde 25 kiba kitegeeza nti naawe yadde nga by'okolamu eggwanga likugyamu omusolo ogusinga obunene ogusinga n'ogwekyo kiwasuubula nebyo ekigyamu wabula ate n'otufaayo ewa Allah tabaraka wataala n'owekubagiza nga bw'oli ki bw'oli omwavu nkugambye ekifaananyi ky'ennyumba ogitoolera omwaka emitwalo 48 senga wessaamu omutima ogwagala okuwaayo n'ogamba nti buli lwe nnaawangayiyo omwezi kankifuulenga tteeka nti buli mwezi gwe nsuula wali nkitwalenga tteeka nkitwale nti renti yange ennyumba yange ya 6,000 n'ogyako ebiri n'ogisa wali omwaka gugenda okuggwako ng'olimu abo abasobola okusala ekisolo kubanga embuzi kati erabika obulungi osobola ogifuna ku 2,000 ogifuna bulungi nnyo oba osuukaana bulungi nnyo ng'ate tokosezza n'anfunayo kyusa ku baana abavubuka abagendako abakyakaze
Oruna kuruwacha kadori wa gama ati agenze ko out. Ainzo kufuru mia esente zigula embuzi yobe zigula hafu yembuzi. Choka odo ya wetuka. Nori yoko wekubagiza nga woli mchi. Umuafu tetulibavu. Wabulate tuwe teka teka. Oba tukiriza ganyi zanga uliarimu na masi zili asogoro kusara. Tukiriza ganyi. Nga sengatu gobele deni kwa latai kweyo. Waliyo masjidi emu, si chivi kubale tira kuchifana nyichaba atuwa walala. Awala mechintuwe chine bachile ngera masjidi mutawuni yao, masjidi Huda. Siri omu kuwa imamu wayo, na ina lawa kusisti mjibata ambuza. Okulaba nga abantu, buli mwaka babera n'ebisolo bingi nyo bibasala. Na inga bivudde masira amba kwa wawo. Esente ziba zisonda buli lwa juma. Buli lwa juma buli omu alina peji eyiye. Nyo muteeka konti kati oleseeyo 15,000. Oleseeyo 1,000. Ekiseera kino kigenda okutuuka wabanga zeetagisa kutopingako. Ayinza okubanga kigenda okutuuka ng'ali mu 15,000. Kiba kikwanguyira okusuulako emitwalo emirala emeka 5. Weefubako kubanga oli kumaliriza. Tubere nga abaddusi b'emisinde ab'emirundi. Wano odduka mpola mpola. Bwe bafuuwa wiiso n'ogira ki? N'oyongeramu. Kati bwe bafuuwa wiiso nga ssente sezinnawera, ogamba wali ne batunula ku gundi ku lisiti n'obuuza mbuzaayo mmeka okuwezaayo 2 nfune ekisolo. Eitha twegatte ku nte abantu 7 oba okubanga ngula embuzi nze omuntu kinomu. Ojja kiraba nga okusala kujja kwanguyira. Naye buli lw'onoolinda, buli lw'onoolinda biwere, tezijja kuwera. Y'ensonga lwaki n'amayumba agomulaba abagazimba ababamu, tebagizimbira ennyumba, tebagizimbira mwaka gumu. Yasonda obusente n'agula ppoloti. Mu kutandika okuzimba n'amanya nti sirina zisobola kuzimba. N'atandikawo ne kalumu kamu, akaggyibwamu ttaka n'akakomyawo ku madirisa. Agenda okumaliriza ng'ennyumba egizeeki ewedde. Ogenda okuyitawo oluvannyuma lw'emyaka nga togimusanyisa, tomugwanyiza nnyumba eyo. Kyokka nga yagisimba mufune enfuna y'emu y'emu eyo. Abavubuka muyige okusevinga ku bya dduniya ne bya akhira. Ku bya dduniya okoze otya okuva mu ddaala ly'olimu, ova mu kipangisa, lwanirira okuva mu kipangisa. Balandiroodi munansonyiwa, abapangisa tebajja kugwayo. Wabula kkiriza guno omugigi guno ogwasookawo okupangisaako, gwo gufulume n'omulala gugire ki? Guyingire. Kubanga abo abafulumye era nabo bazaala, abaana be bagenda okuzaala be bagenda okupangisaako ate ki? Ennyumba. Ky'ova olaba tezidiba. Dimandi yaazo eyongera. Kati naawe weeteeketeeke okuva mu luso olwo ofuuke landlord. Etuyitidde wiiki zi. Njagadde kulaga nti udhuhiya buli omu asobola okugira ki? Okusala. Amateeka agafuga udhuhiya. Tugambye nti kiri sunna okusala ekisolo ekyo. Naye abaffe waliyo bwe tunasomanga nga tuleetamu ng'ekibuuzo. Kituuka ani alina okusala ekisolo kya udhuhiya? Asala ekisolo kya udhuhiya y'oyo musiraamu akyali omulamu. Twakugambye nti kiri sunna okukisala akyali omuki omulamu ng'alina obusobozi. Nabbi sallallahu alaihi wasallama mu mbeera eyo yagamba makulu ga hadithi nti omuntu yenna yenna Allah tabaraka wataala gw'abawadde obusobozi falam yudhahi, wabula n'atasala udhuhiya ku lunaku olwa Idi oba ennaku endala eziddirira 3 eziddako ayyamu tashiriki ezikkirizibwa okusaliramu n'atasala fala yahdharanna musallana. Ekisinga obulungi ne mu kujja mu sala yaffe eyaidi kyali wadde kirungi naye asigaleyo, kubanga olese ekinene, olese ekintu ekinene ky'ogenda okufunamu empeera empitirivu ewaani ewa Allah tabaraka wataala. Nakugambye tulina obusobozi ate oba sitaani yetuyitawa? Mu butuufu erina obukodyo,
Okimanyi ngaizo kubuzaabuza ne kugamba ntosobola nga atosobola. Gwegambye ntosobola ku lunaku lwa Eid. N'atoola ssente ezigula enva batwalire maama w'omukyala we gwe yazaala bamutwalire kiro nga ttaano. Bamuteekereko n'obusente obunaagula ki emmere naki ogenda okumaliriza luli mu mitwalo nga munaana ne transport. Gwenda okugira ng'oli mu kkumi. Ate naye mwennyini n'agula ku lunaku lwaki lwa Eid n'ogula ennyama n'ogula soda n'ogula n'ebiki bino birala. Kati biri ebirala biri by'obaweeresa. Ojanjawaze ki? Nyama, janjawaza nyama, osale. Abantu bano abawaka nga bamaze okulya ennyama eyo ate tebajja kubanja soda na biki ebirala, ebirala bireke. Ogambe nti lillah, nga Ibrahim bwe yagira ki? Bwe yeeresa lillah. N'agamba nti mwana bwana muwaddeyo ku lwani? Ku lwa Allah. Omukkiriza omulamu y'oyo asala. Kati omuntu asala ekisolo ky'asala an nafsihi ku lulwe wa an ahli baitihi n'abantu b'omu makaage n'abantu be. Kisale ng'oli ku nniyi eyo. Nsaze ku lwange ne famire yange n'abantu al al mulimu mukyala abaana biki bonna bonna kwoleetera nniya. Mu bantu omwo muyingiramu abalamu n'abaki n'abafu. Gwe kasita ogamba nti muniyayo nti nsalidde n'abantu bange abaafa n'abalamu nabo baba bagize eki bayingidde. Naye okusala ekisolo ng'osalira mufu abamanyi bakiteekulamu emiteeko esatu. Asala ng'asalira mufu omugenzi. Oli ayinza okugamba nti njagala kusalira taata wange eyafa oba muganda wange oba mwannyinaze oba mukyala wange. Abafu kituuka oba tekituuka. Mulimu embeera za mirundi ebiri nga zo tezirina buzibu. Wabula embeera ey'omulundi ogumu eyo eriko ki obuzibu. Embeera ebbiri ezitalinaku buzibu esooka y'ey'okuleeta nniya nga bw'osala osaze gwe ku lulwo wa ahlika n'abantu bo ng'obagattidde wamu. Ekyo tekirinaako buki buzibu. Lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallam alumi yasala alkabshain yasala endiga bbiri n'agamba nti allahumma ayi allah eno yange ya muhammadi n'abantu baani ba muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Bwe yamala n'asala endala n'agamba nti allahumma eno yange wa an ummati muhammadi n'ab'ekibiina ky'aba muhammadi abatasobodde kugira ki kusala abatalina busobozi busala. Gwe Allah nabbi sallallahu alaihi wasallam yakusalira otolina busubuzi nga ddala tolina ddala mu bukakafu bwennyini nga si byakwekoza si byakatinko. Kati awo tukisimbula okugamba nti omuntu okusala ng'agattamu abafu taata we yafa maama wo mukyala wo naye n'omuleetera ku nniya ku kino ky'oli kusala kituuka? Yes. Bweniya bw'omuyingizaamu naye ayingira muki mu bantu. Kati nebaayo okusala ng'osalira omufu munfarida nga kyeyawulidde gwe toliimu tugeze osaze ekikyo naye n'oli omufu omulala. Omugenzi bw'abanga yakissa mu kiraamo kye oli ayinza okubanga mu kufa kwe yagamba nti emaali yange thuluthu yange kimu kya kusatu ekyange kye ninako obusobozi nkikwasizza mwana wange fulani. Wabula nkukwasizza tambuza bizinesi eyo osuubuze ssente ezo buli mwaka onsalirangamu udhuhiya. Ekyo kituuka ku mugenzi oyo buli mwaka ogire ki omusalire kubanga kadi ausa biha yekiraamira ate ng'alaama mu maali ki mu maali ye teriye neyammwe. Baseeka basomesa wane ngabanyeyo emaali y'omugenzi
nabiki ebivaako alwasiya mugezi kyabaalaami nti kino kyo kyange tulina okussa mu nkola byabagize eki alaami okugyako nga bya haramu naye ekyo kyo kurubatan ila Allah kimwongeza ku mudizawaani wa Allah wawanga yakiraama nti munsaliranga ate mu maali yange gundi kimu ekyokusatu oba ndeseewo akakadde kamu ako gundi yaba akazaazanga Muhammadi oba Abdallah kasuubuze oba omuzigo gwange guli buli sente zinaavangamu tugende kuba omuzigo buli sente zinaavangamu omuzigo ogwo sigugabidde muntu yenna temugugabananga wabula gwange ngesente zinaavangamu zakunsalira ku lunaku lwa udhuhiya ekyo kituuka kikkirizibwa kubanga kuba kussa mu nkola kyeyamo ekyomugenzi n'eddaame lye okulissa mu nkola kati embeera endala eriko akabuuza yeyokuba nti kusalira mugenzi naye nga siri amu maali ye ate teyabiraama wabula geno gamba nti kansalire taata ng'ate ggwe tuwetaddeemu n'obanga yekka gomusalidde kabe kasinge naawe ggwe tosaze kikyo ekyo tekiba kirungi olw'ensonga nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam teyakikolako okwawula ku bantu type eyo ng'ate yabalina wabula yabagattira wamu mubali abantu be alina abooluganda abookumpi abamufaako nga baagalwa nnyo gyali okugeza yafiirwa mukyalo we Khadija n'afiirwa ammi we taata w'omuto Hamza abo baafu akyali mulamu Hamza yattibwa n'afiirwa abamu ku baana be n'afiirwa abaana be ab'obulenzi bonna nga mulamu n'afiirwa ab'obuwala bonna okugyako omu senga kyali kikkirizibwa yeyali badde akitukulembera n'ayawula nti eno kino ky'abantu ba Ali Muhammadi abaafa kati agambira nti omufu bw'oba oyagala afune ku mpeera eri tomwawula wabula mugatte ku ggwe ne mu bantu bayingiriremu awo empeera zajja zifuna kategereka sibasinaamu bw'omwawula oba ovudde ku nkola y'ekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ate ekyo tekiba mustahabba nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali asala yagamba nti allahuma taqabbal minni wa min ali muhammad ayi allah kkiriza munze ne mu bantu baani ba muhammad shurutu ludhiya obulombolombo obw'ekisolo ekisalibwa ekisolo kyennyini bulombolomboki obufuga obukifuga obulombolombo bulinga buna bwokka akasooka antakuuna min bahimatu lanam ekisolo kyetusala kirina okubeeramu ebyo ebirundibwa awaka nga sikugamba nti birundibwa abantu kinnoomu abalina obusobozi nti alina obusobozi bw'emmundu neseŋŋenge yalina okukirunda okugeza nga abalunda embogo ojja kuŋŋamba nti oli bw'aba alunda embogoye embogoyo teyingiramu kubanga terundibwa buli muntu yenna yenna ekimanyiddwa nti embogoyo si yakulunda wabula yakwerunda bana bagirunda obo shudhuth babale bubazi tetubagenderako wabula ebirundibwa mu maka mulimu eŋŋamiya egyo tutalina wano ne mubeeramu ente ne mubaamu embuzi n'endiga ebyo bye basala kati gwe tombuuza nti ate akamyu tekaliyako tekaliiko yadde nga kalundibwa muki mu maka birina okubeeramu ebyo ebimeka ebisatu owekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bye yatukubiriza okubanga tulunda allah agamba nti walikulli ummatin jaalna mansakan liyadhkuru isma allahi ala ma razakahum min bahimati lanam ekigambo kyetwagalamu
bahima tula anaami timulina okusala naye nga musala mu bisolo ebyo ebirundibwa mu maka nga bahima tula anaami mu lulimi oluwarabu baba bagendereramu ebisolo ebirundibwa awaka bategeezaamu nte engamiya endiga n'embuzi biri ebirala byo tebiyingiramu kubanga kirireya nnyo okubirunda antakuna balagati sinna almuhaddad shar'an ekisolo kyetusala akalombolombo akokubiri tumaze okulaba byebyo ebirundibwa mu maka naye kirina okuba nga kiwezezza obukulu bw'emyaka obwo obukkirizibwa mu mateeka olwa hadith yokitibwa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam esange wa muslim agamba nti la yadhbahu illa musinna la yadhbahu illa musinna temusalanga okujjako ekyo ekisolo ekiri kiyitibwa musinna tujja kitegeera ekigambo kyebategeeza mu musinna kubanga kyawukana waliwo musinna mu ŋŋamiya kyebayita musinna mu lulimi olulunzi olw'ebisolo eŋŋamiya yeye ŋŋamiya ewezezza emyaka emeka etaano ate musinna mu gundi mu bakara munte yeye bewezezza emyaka emeka ebiri ate musinna mu mbuzi oba endiga yewezezza omwaka illa intaasara alaikum fatadhbahu jadha'a nagamba nti wabula mubanga mukalubiriziddwamu musale eyitibwa jadha'a min adda'an mu ndiga ku ndiga eyo twakkirizibwa okukkamuuka akatono yeyo endiga etenewaza erina haafu y'omwaka myezi mukaaga kivula bakugamba nti endiga erina okuweza emyezi mukaaga naye nga fil asulu kyetaagisa byonna byonna ne bibanga ndiga mbuzi eweza omwaka naye bweba tosobodde endiga nga eri mu myezi mukaaga kugenda waggulu nayo gigira eki nga tekka wansi wa myezi mukaaga gisale ekkirizibwa olwa hadithi eri mu muslim tumaze okukanyonyola nti famin al ibil musinna eŋŋamiya eri musinna yeyeweza emyaka etaano eri emyaka ena tebagisala eba ekyali ente erina okubanga eweza emyaka ebiri eri wankusi weegyo nedda embuzi erina okubanga eweza omwaka bwoba n'endiga bw'oba tosobodde ku ndiga sale yeweza emyezi omukaaga wama duna dhalika fala tasihhu ekikka wansi w'ekyo tekigwana naye tujja kutegeeramuko wali abamanyi mubajja oluvannyuma enjogera yaabwe ku bisolo ku nte zino nga ente eri esobola okuwasisa ng'eno ey'emyaka ebiri bwewasisa ng'esobola okubeera olubuto nga nene ey'emyaka ebiri bwebeera ki olubuto neemala neeweza ng'esobola okuweza obuzito obw'ennyama obufaananako n'obwene ey'emyaka emeka ebiri kubanga eno ey'emyaka ebiri eno ku zino ensoga enziki ebeeraawo kiro 8-10 eri nano ebagizuula nga etambulira mu gundi eyo abamanyi abamu bakikkiriza naye nga nkugamba nti ate bw'oba nga ofunye ey'ebiri kyekisinga muki obulungi newankubadde nga abamanyi abamu bakikkiriza ku ziri zinusu bulaaya ngamba nti naye ebeere ya myaka emeka ebiri olw'okutambulira ku hadithi bw'oba yagadde kutambulira ku hadithi nga bwegamba naye emere kuweza myaka emeka ebiri kategerekesa basiraamu tuli wamu emyaka tugimaze akalombolombo akokusatu antakuuna khaliyatan min al uyub ekisolo kyetusala kirina okubanga tekirina kamogo akakigaana okusalibwa
ng'obubaga obugaana ekisolo okusalibwa obubalibwa mu mateeka g'obusiraamu buli buna, obusigadde bwo tebugaana kisolo ekyo kutuuka. Akamogo kotajja kuwulira wano akukubwe kabeera ku kisolo kikkirizibwa okusalibwa, naye ate kimanye nti buli kisolo olikibulako akamogo konna gw'ate empeerezi zo zisinga ezono asaze nga kiriko akamogo, yadde nga akamogo ako tekakigaana kugira ki kusalibwa mu bumogo obutagaana kusalibwa. Tugeze mu bumogo obutagaana kusalibwa yadde nga tunatuuka ku bumogo obugaana, ensolo eyinza okuba nga ekisolo ente oba ki yalwana ne ginne waayo n'egigyako ki ejjembe n'ekukako ejjembe erimu. Kati oli asaze ng'ente eriko amayembe abiri gombi abaakusinga mu mpeera, newankubadde nga naawe ekikyo kituuka kubanga okugwa okuva kw'ejjembe tekukigaana. Waliyo endala nga okutu ye yavaako, olw'okuba nti okutu taliibwa, kutu wendiga oba ewente si gwe tugenderamu mu nnyama. Ekyo ako kamogo akatalina ki buzibu, naddala mulimu nga baasala musale bwe bati abalala kusaako bubonero eri gi mu mafaamu gye bagira ki ze bazirundira obumogo type eyo. Kati kisolo kirina okuba nga khaliyatu min al uyub, nga tekirina bumogo. Katutuuke ku bumogo obutagwanidde obubeera ku kisolo ne kigaana okutuuka. Akamogo akasooka al awra al bayyin awraha, kyekisolo ekyo ekirimu obutalaba ng'obutalaba bwakyo bweyoleka nga eitha kyattulu oba nga kyagala kufuuka kyattulu nga tekiraba, nga n'obutalaba oluusi kiyinza okuba nga kyeyolekera mu kuba nti eriiso ekintu kyali kuba ne liyingira mu ki munda, oba ne lifuttukayo sengenge yakikuba eriiso ne ligira ki ne livaayo nga terikyasobola kugira ki kulaba. Oyo obwamuzibu bwakyo buba bugira ki bweyoleka, nga ku saidi eyo eyeriiso eryo tesobola, nga bw'oziba lino lino terisobola kugira ki kulaba. Ako kamogo kagaana ekisolo okugira ki okutuuka eri abamanyi abasinga obungi. Al arja, ekirala kyekyo ekisolo ekirema eitha kyakutuka okugulu oba okugulu baakugyako, ekyo nakyo tekigwanidde kubanga kigira ki kisalibwa. Naye mulimu ekiwenyera obuwenyezi nga kirema naye nga kiwenyera kiwenyegera, ekyo kyo bw'oba tolina kirala kisoboka okusalibwa. Naye kino kyetugaana kyekyo nti senga baba bitwala ku ttale okulya kyo banne waakyo bakireka mabega eva, tekisobola kukompiitinga na bino mu kutambula, ekyo kigaanibwa kubanga obulema bwakyo buba bwagira ki bweyoleka. Naye bwe kibanga yadde nga obakiwenyegera oba kigundi nga okugulu tebakugirako ddala kwe kuli, naye ng'ate ne mu misinde kituuka na bino ebiramu, ekyo kisalibwa kituuka. Almarida, ekisolo ekirwadde. Albayin maradoha, ng'obulwadde bwakyo bweyoleka kiyinza okuba nga kirimu omusujja, ebisolo nabyo birwala omusujja ne guba nga tegukikkiriza kulya nga tekyagaana n'okulya olw'obuki, ng'obulwadde bukiruma tekyagala na kulya tekikkiriza, ne bw'oteekaawo ebyokulya tekirya oba mazzi tekisobola kugira ki kunywa, ekyo tekituuka. Naye bwe kiba nga kirimu olulwadde lwadde naye nga kisobola okulya n'okunywa ekyo kisale kituuka. Waliyo ekirina obulwadde nga bwagenda ku skin ku ddiba nga bweyoleka kirina amabwabwabwa bikibiki nga gaakosa ne mu nnyama muli, ekyo tekigwanidde. Nebayo ekirwadde ng'obulwadde era wabukebera buli munda
na yenga bwayo nona ne nyama terika olusi ewunye olusi kola ki ekyusa kala ekyo nakyo tekigira ki tekisaliwa mu udhuhiya udhuhiya sali ekisolo ekiki ekirungi ala ajifwa ekisolo eki akamoga akalala akagaanibwa kyekyo ekikuze ennyo ekikaddiye ekisolo nga kikaddiye ennyo nga ne mu bukadde bwakyo buli omu akitunulako n'akiraba nti olwakaddiwa nga bwakizaalira oluusi olwadde naye nga si kirwadde kyakozimba lwa bukadde si lwandyambi nga n'amagumba gadda kungulu gonna ekyo ekisolo kiba tekigwanidde nawe kityo ekirwadde oluusi kiyinza okuba nga kiriko amabwa ebbwa eryo nga lirabika lyagenda munda naye mulimu okubeerako n'akabwa akatonotono ekyo kituuka ku kiri ekyakutukulwako ekiyungo waliyo ekisolo okuba nga kyakutukako emboobo omukira ekyo tukkirizibwa okukisala ente bano abayana bamanyi okubisiba ku gundiko mu mmotoka yakisibamu omuguwa ne kikutukako ki omukira ekyo kituuka okusalibwa n'ekyo ekiri nti kyo tekifaanana mulimu ebisolo mu gundi mu ebiva eri mu nga bya Australia eriyo ebisolo nga olaba embuzi yaayo tebeerako mu kireere emabega naye ng'ate y'embuzi eyeetuuka olw'okuba nti bwe butonde bwayo kati ekisolo ekyasalibwako endiga endiga eyasalibwako kyemuyita ekikira kyayo awo butuuliro bwayo kubanga endiga terina mukira erina butuuliro erina ki butuuliro kati gye basalako obutuuliro bwayo obwo nayo tetuuka olw'okubanga obutuuliro obwo tubulya ekyo ekisavusavu ekyo kirebeeta emabega ekyo nga kye basalako nakyo tokisala kubanga ekitundu ekyo kye basalako kikendeeza ku nnyama y'ekisolo ekyo buli kyonna ekyavu ente gye basalako ekintu oba embuzi oba endiga naye nga kye basalako kikendeeza ku nnyama gye tugasibwamu mu kisolo ekyo eyo eba tekkirizibwa naye kye basalako nga tekikendeeza ku nnyama yaakyo eyo egasibwamu abasazi okugezanga emboobo y'ente nebanga ente bakugikutulako emboobo naye nga wano we bakutulako kye kino ekitundu kye basuula si kino eno gye babaagira okumpikumpi wano okumpi neggundi n'emabega waakyo nga webasalira kuli kwennyini ekyo tekigwanidde naye baba nga baalekayoko akatundu akatonotono okukoma wano wano ababaazi we bakoma ekyo kituuka kati endiga mulimu okuba nga baagijjako akatundu eno ku kasembayo wansi abalunzi babimanyi akantu ako batera okukajjako ku ndiga kagigaana okugejja n'okukula ekyo kyo kiba kituuka kati mu kikira ky'endiga kitwale nti senga bayisa mu makkati waakyo bayisa mu makkati w'ekikira ky'endiga ekyo tekisalibwa naye waliwo bano bye basalako abalunzi nga yagendereramu kisavuwale mu byo omulimu obumogo obw'okuba nti bakiraawa ekiraawa kituuka okusala udhuhiya olw'ensonga nti kino bye baalaawa ate oluusi tebabigiramu ddala bisigalamu naye babikoza bukoza kati bagendereramu kusavuwazaki kisolo ng'ate naffe kye tugendereramu naye nakugambye nti buli kisolo kibanga kiri ku butonde bwakyo buli origino gwate gwaba asinga okusinga ono akisala nga kirimuuko obumogomogo obwo butonotono buno tubukkiriza ku muntu agira ki nga talina kiki kirala
Akolomulumba akokuna bulombolombo bukwata ku kisolo antudbaha udhiya fi lwakti almuhaddad, kirina okusalibwa mu kiseera ekigere ekibaliwa mu gundi mu mateeka, ng'ekiseera ekigere ekyokusaliramu ekisolo kyekiriwa kwe kukisala ku lunaku lwa Eid, ng'abantu bamaze okusala salatu l'Eid. Kirina okusalibwa nga sola ya Eid emaze okugira ki? Okusaalibwa nga gwagenda okusala omaze okusala salati ya Eid, obaabo mu kifo ekyo. Lwaki ŋŋamba nti obaabo mu kifo ekyo? Ayinza okuba nga mukyala nga tagenda kusaala ng'ali mu nsonga ziri. Kati oyo amukyala agenda okusala naye nga ali mu nsonga ze ziri nga tagenda kusaala, bali abo mu kitundu ekikye bamasigiri eya wano olumala eswala, naye ekiseera kye ekyokusala kiba kigize eki? Kiyingidde. Alwaktu lmuhaddad, nga nebbanga ery'okusala ligenderere lisinga obulungi lunaku lwa Eid nga twakamala okusaala ng'enjuba tennagwa, naye omala n'oweebwayoko ennaku endala ssatu ezikkirizibwa eri oyo ataasobodde. Oyinza okuba nga wawatanyizza osale ku lwa Eid ne bigaana, oweebwayo ennaku endala ssatu zibayita ayyamu tashrik, ennaku ez'okukalirira ennyama, ez'okukaza ennyama, baziyita za kukaza ennyama kubanga baaliwo baasooka bwe baakolanga. Leero kati byakyuka, tekyali okukaza firiji zajja zifriiza, balina ziroom eza ice ezikuuma ennyama okumala ebbanga gitirivu, ne basobola okugitwala mu mawanga amalala agali gasobole okugasibwa nabyo. Bwe byali tebinnaba kujja ng'ene eremeredde okukaza nga baleeta tulakita na kugisenda nga teri bagenda kugira ki kubirya. Naye walilahi alhamdu, tekinologi yajja tumwebaza, embeera etereka ennyama eyo nebanga weeri. Kati ebbanga ly'okusaliramu lyeryo. Obulombolombo obukwata ku musazi twagambye nti omusiraamu mu bimu kiba kirungi obenga yamaliridde okusala nga dhulhajji bwayingidde, tojjaako njalazo, teweesala nviiri oba okweggyako akooya kuki ku mubiri. Naye abaffe senga ama nkikoze ndekeyo okusala, senga oba okikoze n'ojjako enjalazo oba mukagenderero si mu bugenderevu n'oziggyako ng'ate wali omaliridde okusala, ekisolo ekyo kisale kubanga kyo kiri sunna. Obutejjaako lwoya ku mubiri kiri sunna, tekiri farada, kiri sunna. Akikoze akusinga okufuna ki? Empeera. Gwe asazeeko enjala naawe ojja kugira ki? Okukisala. Obudde bugenze, nina waliyo obuuzo bwe mbadde njagadde, simanyi oba kina bayisa kitya. Obumu ku nsobi abantu ze bakola mu udhiya, naye ndowooza bashee bajja zisomesa olw'obutaagala kulwisa nnyo, tugendewa mu bibuuzo oba tubiyite mu bukwakwayo. Mulaba mutya? Tufune ebibuuzo tuyite mu gundi, tuyitemu kubanga oluusi ebibuuzo byammwe biyinza okuba nga ate bigwamu ebyo. Ensobi abamu ze bakola kwe kwewandira mu kisolo ky'asaze okukinyumyako mu ngeri y'okwewaana n'okwewaanira ku balala olw'obugagga. Nze gw'olaba nsala mbuzi 10 n'okuba n'ekifuba, nze ekyange kyenasaze tekimanyi mu kikyo mu ngeri y'okwewaana. Naye abalala babanga bakyogeddeko bakiraba nti gundi ekisolo kye masha Allah kiri ekyono ate iyo nene, oba naawe n'okirabira mu mutima gwo naye nga sikyakwewaaniramu ekyo, tolina nsobi. Obuzibu bwakyo okwewaana wewaanire kwani? Ku Allah tabaraka wataala. Wabula tewewaanire eriki? Eri bitonde byo, bitonde binno. Eyo nsobi, eidha okwewaana olw'okusala obungi bw'ebisolo oba okwewaana mu kuba nti gwe asinze okusala ekisinga okubeera eky'ebbeyi. Kubanga n'ababikola Ibrahimu teyakyewaaniramu,
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naite yabye waniramu ngati yasalanga bingi era yasalanga bisolo nga bingi ensonga endala ensobi abalala gye bakola dhannu sunniyatu mashi ala dhahri al-udhiya inda dhabhiha wali abamu abakitwala nti kiri sunna omuntu okukwata ku kisolo jangu mujje wano olusi bafamire bonna n'abayita tugenda kusala ekisolo kino buli omu ajjaje neki akwateko buli omu n'akikwatako n'akikwatako oba okugamba nti gundi ngolye alina gwawadde amusalirewo nti jangu osooka okisiigeko okisiimuleko n'engalo okugamba nti ekya sunna mu butuufu si sunna si sunna si kituufu dhannu annahu idha lam yanwi al-udhiya qabla al-ashr fala yasih endowooza egamba nti kubanga kiri nti kiba kirungi oleete enniya nga ekiseera tekinnaba kutuuka naye oli okugamba nti senga toleeta niya tugeze twayingidde mu nnaku ekkumi eza dhulhajji waliyo abalina endowooza egamba nti bw'oba toleese enniya nga dhulhajji atannayingira kati gwe tokkirizibwa kugira ki kusala ekituufu kiri nti wonna wonna woofunira okusala wooleetera niya okkirizibwa eya udhiya madama nga tonnakisala leeta niya esala ekiba kituufu era wetekubagiriza n'ogamba nti ate saaleeta niya ate naali agadde okusala woofunidde sente giraki hatta nga yidi ewedde lunaku lwa yidi lumaze okuggwa n'oteebayo akasenteko oba olina akusaddaakirayo embuzi ngikusaddaakidde gwe nawe n'ogamba nti oba nsaddaakidde ate saasaze ate nenaku ez'okusala zikyagiraki zikyaliyo gwe sala kikkirizibwa man ahal baitihi min assigaari walkibaar min al akhdhi min shuurihim waliyo abamu olw'okuba bagambye nti agenda okusala tojja ku mubiri gwoki lwoya lwonna oba okwesalako enjala oba okushevinga mu bitundu byo byekyama kati ekyo kikwata ku ono nannyini kisolo nannyini maka nannyini kisolo kukigula yekka alina emizizo egyo naye ayinza okugaana n'abawaka bonna temusalako mbuzi twaguze naguze ki embuzi ey'okusala temusalako njala temusala gundi nedda wasunna kikoma ku ggwe nannyini kisolo omukyalawo nga ye mwenyini tagenda kusala oba teyaguze kisolo kyakusala naye nga yeegatira ku kikyo omukyala asalako enjala n'omwana bw'atyo n'enviiri n'azisala ate nekituuka wabula kikwata kwani ku ggwe nannyini kisolo semaka unless okugyako ng'omukyala naye alina ateera ekisolo ekikye kyagenda okusala oba omwana nga naye alina ki ekikye kyagenda okusala nga yo muki ng'omwana kategeerekese mu mpeera mwegatta mu bulombolombo bali bavaamu okafiiramu bw'omu kikkirizibwa omuntu okusanirira enviiri oba ekirevu newankubadde nga ataalese oba osinga oba nosanirira mu nsanirira ki ennungi eteri yakugira yakulwanagana nazo kulwanaganye naye nga bw'oba osaniridde oluviiri oluluvaako mu kusanirira gwe tolina musango bikwata ku bali bali mu hijja bokka ebyo omuntu okulowooza nti embuzi tugeze egula mitwalo nga abiri nti aa kati nze njja kuwaayo sente mu kifo ky'okusala njja kusaddaaka mitwalo ataano mu butuufu ow'embuzi owaabiri abaakusinze abaakusinze gwe asaddaase esente ng'ogamba nti kati nze kansaddakire abantu babafunire ennyama nze kambafunire ki emmere gwagenze n'ofuna emmere okoze ekirungi yes naye ono asaze akusinze mu mpeera ekisinga obulungi kyekiriwa sala ate bw'oba olina sente oyongereko emmere byonna byonna ofunamu birungi baiku sheikh min al adahi kizira okutunda ekintu kyonna kyonna ku udhiya
ekisolo kyosaze oba oyinza okusala nti amayembe bagagala nnyo gwe n'ogajjako buli bisolo byosaze ng'ate gwakisaze n'ogjako amayembe waliyo amusajja agulamu n'amayembe njagamuguza oba okutunda eddiba kyeddiba nti si nnyama kati omuguzi w'amaliba oliyita nti jangu mpaamu ssente ng'ate gwe nanyi nti kusala kisolo ekyo gwe wakiwaddeyo tekikkirizibwa wabula bw'oba okisaddaasi gw'okisaddaakidde gw'owadde omutwe guno ogw'ente n'atwala amayembe ago n'agenda agatunda ye talina musango akkirizibwa oba eddiba lino n'agenda alitunda ng'omusaddaakidde akkirizibwa okugiraki okulitunda naye ng'ate tomwekweseemu mulimu abalala ababekwekamu n'agamba nti kati kugenda otunde onooleeta tukagabane awo naawe gwe aba atunze kyagala ng'okimuwadde mwennyini n'essente zivaamu yazikozesa yekka nga takuwaddeeko gwe nannyini kukisaddaaka kubanga gwe nannyini kukisaddaaka naye ono omulala gwe bawadde yakkirizibwa okugira ki okutunda mpozi ne bubamu abagaaniwo okutunda y'ono gwe bakwasiza obuvunaanyizibwa obw'okugaba ng'ebitongole kitongole bakuwadde ebisolo bya adhaahi obisalire Uganda kati gwe oba imaamu n'okwata ku nnyama ebampadde ente eno okugitwala gundi naye nze sirina transport bampadde ente ssatu kantundeko emu ntuseeyo emmeka ebbiri endala eneekole mu transport tekikkirizibwa kiri haramu wakwasiddwa kutwalayo nte ziri tokkirizibwa kukitunda oba okutunda ennyama nti nga bidde abantu bonna bonna bafunye kati eno esigaddewo nange kaŋŋeene ngasibwemu naye ng'ate gugoba wadde obuvunaanyizibwa obw'okugigaba gwe tokkirizibwa naye ono Abdallah oba Muhammad atalina kakwate na kitongole ekyo atalina kakwate na imaamu oyo gwe bawadde obuwi bw'amala n'alaba nti eyange empitiriddeko ndi muntu bw'omu ndi wano nina kiro ataano nina abiri ejja kunvundako owaayi kanjitwale wali ku mudaala bampeemu ssente ngulemu ki omuceere ngulemu n'ettooke oyo yakkirizibwa mubaawula abantu abo temunfuna bubi agaaniwa yoona alina akakwate ku kisolo ekyo eitha nannyini kigula oba ono gwe bawadde obuvunaanyizibwa okukisala n'okukigaba wakadhalika aljazzaar omusazi wano wetugwiramu wali obuzibu abakinjaaji gwe bayise egundi nze simanyi kusala ku kisolo naye jangu onsalire ku kisolo kino kati n'obanga omusaala gw'omuwadde omugamba nti olunaasala gwona ojjako kiro ttaano nga gw'omuwadde ng'omusaala kiri haramu tekikkirizibwa oba otunze nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yatuma ali okusala ebisolo yamugamba nti wa alla yuta aljazzaari shay'an n'amugamba nti abakinjaaji abasazi ababaazi tobawaako kintu ku bisolo ebyo wabula ffe tujja bakwatira mu nsawo yaffe tubawe abaffe bwe bamaze okulagana n'omusazi nga tebiriimu kakwate na kisolo si byakuyita eribbali kubanga oluusi waliyo abalagaana ng'ate naye alina omulugezigezi ali kulagaana naye naye ng'ate haafu y'omusaala omulala guli ku nnyama ekyo tekikkirizibwa akola atya amugamba jangu onsalire ŋŋenda kuwa 15 ente yange ate n'ekirala ogenda kutwalako n'ennyama olwo ennyama eno guba gufuusa eki musaala wabula tulagaane ente ogisalira mmeka nti gisalira bwe ziti annyamba nsaliraako ku 5 nzikiriza bw'amala okusala bw'omala wali n'omuwa ng'ali kuwa eitha ow'oluganda oba omukwano oba ali omunaku omusiraamu kikkirizibwa okumuwa awo muwe bw'otomumma n'ogamba nti abagambye omusazi gwe togenda kukwatako aa omusazi musooka kulagaana ogenda kunsalira otya sente bwerero nyamba oba bya sente bwe ziba sente mmeka tiwe ziti n'obanga ogenda zimuwa ayinza n'okubanga akusalidde ennyama nti ojja kunguliramu ennyama ate eyo ogenda n'ogigula ku mudaala
n'ogimuleetera kati omulimu guno bwe guba guwedde n'ogamba nti ne ku nnyama eritwalako n'ayingira mu bali abafuna ku nnyama mu basiraamu n'abatali basiraamu n'abeŋŋanda n'abemikwano kikkirizibwa omuntu oyo okutwala ku nnyama eyo. Wali abalala balowooza nti okusala ekisolo obudde bw'ekiro tekikkirizibwa bwe kiba nga kikyo kiri mu mateeka, oli ayinza okubeera mu lusaagaatirwe musajja wa ŋŋendo ate obudde buzibye okukisala ekiro nti enjuba emaze okugwa, si tteeka nti enjuba erina kubeerako, enjuba neweebanga egudde byende biseera bya kiro okisala, naye nga senga kiba mu mateeka nga si kibbe, nga neberosi bwe banajja ne bakubuuza ebiwandiiko birina ebikwata ku kisolo ekyo, kisala ekiro tekigaanibwa kukisala kiro, tekirimu bwaharamu bwamu. Dhannu annahu idha kana irrajul zawjatani, mulimu abalala abalowooza nti bw'abeera omusajja nga semaka alina abakyala ababiri alina amaka abiri, kati bw'aba asala embuzi oba esolo asale embuzi mmeka? Bbiri, kubanga alina amaka ameka? Abiri. Nedda osala ekisolo ekimu kikumalira, naye bw'aba alina obusobozi obusala ebyo bw'okisala nga si tteeka, bw'oba olina obusobozi obusala embuzi ebbiri zisala naye nga si tteeka, okkirizibwa yadde olina abakyala bana n'osala embuzi etya emu ate n'etuuka ku bantu bo bonna bonna, engabanya ya uduhiya gyetusembyayo nayo. Uduhiya eno kisolo kisalibwa si kikyo, kati nanyini kikuwa Allah tabaraka wataala nanyini kyo gwewakiddizza yena yalina yamanyi ekirina okugabibwa kitya, era obusiraamu bwayimirira ng'ekisolo kino kiteekulemu kyateekulamu emiteeko emeka? Esatu. Omuteeko ogusooka gugwo gwe, kyalibadde kirungi emiteeko egyo oba ng'ogyenkanyankanya, naye bwe kiba kiganya okwenkanyankanya tekirina tabu, naye nga ekisinga obulungi kwe kubanga gigira ki gyenkanankana. Omuteeko ogusooka gugwo n'abantu bo famire yo bw'okolako. Omuteeko ogwokubiri guno gw'okukkirizibwa oguwa ku b'enganda abako ab'emikwano bonna bonna basiraamu si basiraamu baliraanwa ku muteeko ogwo ogwokusatu okukkirizibwa gubawe gubasaddaakire ku bantu abo. Senga baba tebagwamu bali ababo nga toli kuwa mwana wo toddiramu guno muteeko ogw'ab'enganda n'ab'emikwano ne mubeeramu omwana wo, kubanga omwana wo kukatako okugira ki okumuliisa oba mukyalawo oba taatawo, naye bano bamuganda bange baani bayingira mu muteeko guli okumeka ogw'okubiri gwe tugambye. Omuteeko ogw'okusatu gwegwo fukaraa muslimin wal muhtajin, abo abasiraamu abateesobola bw'oba osaddaakira omuteeko ogwo ogw'okumeka ogw'okusatu gugwo abasiraamu piwa bw'otoddira ate basiraamu bano bananyini nnyama. Omuteeko ogwawe gw'oba ofunza tugeze embuzi evuddemu kiro kkumi n'ogyako oba kiro mwenda ekinaayanguwa n'ogyako kiro ssatu ezo zizo n'abantu kiro ssatu ne zibanga ze zirina okugabibwa bano ab'eŋŋanda n'ab'emikwano, ate bw'ogira n'ogamba nti ate bo bangi eri n'olekayo wa kiro emu mu bagundi mu bafukara mu baavu tekyalibadde kirungi. Ekisinga obulungi wakiri ofunza emiteeko gino emirala giri ebiri, naye nga guno ogw'abantu bano abaavu bafunye ekyabwe ekibagwanidde. N'ekirala si kikyamu nti ekisolo kya uduhiya tebakitemaatema ne gundi ne aqiqa, amagumba bagatemaatema batemaatema, wali awagira nti balina gifumba nga nnamba si bwe kiri, esobola okutemwatemwa mu ngeri yonna yonna gy'oyagadde etemwetemwemu. Ndowooza okujjako ngeri alina kyabuuza bwe njagadde okuba nga mmaliriza nabo, kibuuzo kimu bibiri tutambule biidhinillahi taala.